wa kitiibwa oyo Mukama eyatonda eggulu n'ensi n'atubumba mu mbuto z'abannyaffe n'atutunuulira okuva nga tuli bakatikitiki okutuusa kaakano. Bwe tutunula gye tuvudde ne we tuli, twongera okunywera n'okufuna amaanyi nti oyo eyatuyisa gye tuyise era y'omu kaakano anaatuyisa mu bye tutamanyi. Tosobola kumanya misana okuggyako ng'obaddeko mu kiro. Tosobola kumanya ssanyu okuggyako ng'otegeera amaziga. Tosobola kumanya bulungi okuggyako ng'omanya obubi. Kale byonna tubimukwasa. Enzingu olwaleero ziri 22. Eno dimansi ya 3 mu zooba eryagatonya mu ddaaza 2:22. John ebyo bigambo bya Luganda, si bya Luchaina, bya Luzungu. Lwa ennaku z'omwezi 22 mu wiiki ey'okusatu mu mwezi gwa January. Ebikwati by'omanyi. Enzingu ziri 22, eno dimansi ya 3, ezooba lyagatonya, edaaza 2:22. Omukyala omu bamuyita Ellen Barria yagamba nti I believe challenges are God's way of strengthening us mentally and spiritually and yes physically. After having won each challenge that confronted us, we are wiser and stronger. Okusomoza yengeri ya Katonda eyokutunywezaamu mu ndowooza ne mu mwoyo ate era ne mu mubiri. Bwe lwetuvuunuka okusomoza okwo okuba kuliwo, tufuuka abagezi era ab'amaanyi. Tufuuka abagezi era ab'amaanyi. Singa tetuyise mu bino ebimu bye twogerako, twalibadde tubyogererako wala. Naye olw'okuba tubiyiseemu okuva obuto, bwe njogera kino, kitange Saalonkamya Steven Kiwanuka ne maama basobola okutegeera kye ŋŋamba. Singa tetubiyiseemu kuva buto, twalibadde tetusobola yadde okubyogerako. Naye engeri yokka Katonda bw'aba akuteekateeka ng'akuteekerateekera obusukkulumu akuyisa mu kusoomooza okw'amaanyi, kiri eri ggwe okunyweza omwoyo gwo n'osigala ng'okkiririza mu lugendo olwo lwe yakuyitiramu oba okunafuwa n'obivaako. Naye era oba towangudde oba okomyawo. Twabagambako emabega nti obulamu obulungi buva mu bulamu obubi, era ne tubagamba nti ekitangaala kizaalibwa kizikiza. Ng'era bwe mulaba tewaali kitangaala ne mu ntandikwa, waaliwo kizikiza ekikutte wansi ne waggulu. N'alyoka agamba nti wabeewo ekitangaala kyawukane nga kiva mu kizikiza. Ne tubategeeza nti mu nsi teri kintu kikula okuggyako nga kivudde mu busirifu oba mu kizikiza. Era omuntu atamanyi kizikiza tasobola kwogera ku kitangaala. Kaakati ate anaayogera ki ng'ekizaala kiri takimanyi? Omwana okuzaalibwa akwekebwa mu kizikiza emyezi 9, ateekwa okujja ku nsi ng'amaze okwetonda obulungi n'okufuukira ddala omuntu ajjudde ensigo okukula
ekwekebwa muttaka mukizikiza n'emala okutuukiriza ennono yaayo eyagiteekebwako mu butonzi oluvannyuma n'eryokemera okuvaamu ekibala. Ebintu byonna bye mulaba ku nsi byali birowoozo ebyali mu kizikiza. Banyini byo ne babirowoozaako ne babijjayo ne babireeta mu kitangaala. Teriiyo muntu era tebabalimbanga. Bonna b'olaba abatambula balina ekizikiza gye basookera. Oluvannyuma ne balyoka bajja mu kitangaala nga bamaze okwebumba n'okufuuka ekyo kye bateekwa okufuuka era kye baagala enseera be. Singa tubadde mu nsi ennyanjulukufu ng'amaaso gaffe Katonda yagawa omukisa nga bwe gatunula galaba, twalibadde tusobola okuzuula ebintu bingi n'okulaba ebintu bingi ne twewuunya ensi anti lwaki. Ky'olaba tekiri nga bw'okiraba, ky'olaba kiri nga kyo bwe kyagala okirabe. Ebintu byonna bitondebwa kuva mu butaliiwo ne biryoka bijja mu buliwo. Era obutaliiwo kintu kikulu nnyo n'okusinga obuliwo. Obutaliiwo oba obutalabika bukulu nnyo okusinga obulabika. Lwaki? Anti ebintu byonna kazibe zino masengere, kebe bulange, kebe kyabbasa, kebe mmotoka eyo gy'olaba, kaluba oluguudo olwo, kakibe ekizimbe ekyo, kalibe edduuka eryo, byonna byali birowoozo mu butaliiwo. Bannyini byo bwe baabirowoozaako ne babiraba era ne bamala okubizuula n'okubivumbula mu butaliiwo, baabisitula ne bateeka mu nkola ne batandika okukola ebikolwa ebyaleetera obutaliiwo okutondawo obuliwo. Tukulidde mu nsi n'okutuusa kaakano ng'abaana baffe omulembe guno bawanya ekitiibwa bye balaba okusinga bye batalaba. Teri nsi ekula, teriiyo bantu bagenda mu maaso nga tebawa kitiibwa butalabika, anti ebirowoozo byonna ebikolwa byonna bivugibwa obutalabika. Okujja kwange wano ku kyabbasa si kikulu, tekirina na makulu, naye ensonga endeeta obutalabika obundeeta bukulu nnyo n'okusinga kaakano nze atudde mu studio za 88.8. Era ensi esinga amaanyi si y'eno gye tuliko, y'ensi ey'obwakatonda, y'ensi eterabika. Omulembe gwaffe teguyigirizza baana kutegeera na kuwa kitiibwa nti obutalabika bukulu nnyo okusinga ebirabika. Mwe abato abali eyo njagala okubategeeza kaakano nga muli ku CBS, teriiyo kye mulaba kitaava mu birowoozo bya muntu. Kale ky'olowooza munda mu ggwe kikulu nnyo okusinga ky'okola kaakano. Bulungereza tugamba nti the reasons behind the actions that we do are much more important than the actions. John, oteekwa okubanga okukwata kamera n'ojja mu studio buli lwa mukaaga ku makya, wateekwa okubeerawo ensonga enkulu esinga okujjako wano. Bw'etebaawo onafuwa n'osoomoozebwa n'okivaamu. Oteekwa okubanga omulimu ogwo gw'okola ensonga lwaki ogukola nkulu nnyo ate si nnyimpi. Ennyimpi y'eriwa kufuna sente. Ensi buli kintu tukirowooza kukifunamu sente. Sente nnungi, tebabalimba nti mbi, nnungi era bwe batuziina obulamu bukaluba, anti ze zitambuza ebintu ebisinga obungi. Naye si kye kisingayo obukulu mu nsi muno. Ekisingayo obukulu mu nsi muno kwe kumanya n'okutegeera, kubanga n'ensi zifuna ensimbi naye ne ziremu okuseeseetuka okuva ku mutendera ogumu okudda ku mutendera omulala. Si lwakuba ensimbi teziriiwo, naye abantu abalina okumanya n'okutegeera okukola ebyo ebisaanidde n'engeri gye birina okukolebwamu baba batono. Tuteekwa okuyigiriza abaana n'abo bonna abavubuka abali eyo nti ebintu biva wala mu butaliiwo. Okukikukunulayo okiggyeyo. Gwe ne bw'oba n'ekirowoozo ng'oyagala kuzimba akeedi
nenga tosobola kuchiteeka mu nkola. Oyinza okukaluubirizibwamu oli alina ekirowoozo eky'okukola akatale nga kuliko ennyaanya n'obutungulu ng'akusinze. Wishful thinking. Okulowoozaako obulowooza ekintu ng'okyagala ng'ogamba singa nenga tolina nteekateeka. Ekisinze okutukaluubiriza ffenna kwe kuggyayo ebyo bye tulowooza tubireete mu nsi anti ensi epima apima. Ensi yaffe tetendekeddwa kuwuliriza muntu. Etendekeddwa kuwuliriza muntu nga bamaze okulaba afaanana atya. Kale tujuliza nnyo okukkiriza naye obaoliawo tetuli bakkiriza. Anti teri Katonda gwe yatuma ng'afaanana nga kyamutumye. Okulwanagana kubeerawo wakati w'ekyo ekyakuweebwa n'ekyo ensi kyeyagala okulaba. Kwe kulwana ennyo kyetusika okukola ennyo okuzuukuka amangu okuwaayo ebiseera olumu ne tulema n'okuwa ebiseera ebyo bye tulowooza nti bye bikulu ne twesanga nga tudduka n'ensi okusobola okubaako kyetutondawo. Ensi ey'amaanyi etudde mu bwongo bwo. Ensi ey'amaanyi etudde mu bwongo bw'abaana abo. Omukulembeze ow'amaanyi ali mu kalenzi ako mu Ssenkaayi akaddugala. Omukazi ow'amaanyi maama agenda okuzaala abakulembeze b'ensi ali mu kawala ako akakyafu. Tetuteekwa tusobola okutta ensi y'abaana erabika naye tetuteekwa kutta nsi y'abaana eterabika. Lwaki? Kubanga omukatonda mwayita okutonda ensi ebirowoozo byabwe. Era kwe kukubiriza abasomesa, gwe olw'okuba ensi ekukubye n'ekutuusa w'otoyagala nga n'obusomesa tobwagala obusomesa lwa kufuna nsimbi, totta birowoozo bya mwana kumugamba nti ekyo tekisoboka, si gwe Katonda. Gw'omulimu gwo musomese busomesa era ebyo by'omusomesa omugambe nti bikoleddwa abantu, naawe oli muntu. Mu nsi gy'ova si kikulu n'ekyo ky'osazeewo okubeera mu nsi n'ekyosazeewo okufuuka. Anti bonna abasinga kaakano ab'amaanyi abayuuguumya ensi eno oyinza okwesanga ng'obuvo bwabwe si bwe bwali obulungi ennyo. Era bwe weetegereza obulungi, abaali abaana b'abanaku baayuugumya era baanyweza kati banywedde. Abaali abaana b'abaami oboolyawo amasomo mangi ge bataafuna n'okutwalira mu ngalo ekyo kye baali balina ne baba nga tebasobola kukiraba. Ne kiseeseetuka mpola okuva mu mikono gyabwe ne kidda ewalala. Naye bajjajjaffe bagamba nti omugo guba gwa natema teguba gwa nalonda. Nnyini muggo bw'agutegeera nti gugwe n'ategeera n'amateeka agagufuga aguyita ne gudda. Ebintu byonna bitondebwa mu nsi eterabika. Oyo ategedde obutalabika y'asobola okwanjuluza ebyo by'alabye n'abyanjululiza ensi erabika. Na kaakano tusobola okuba nga tutudde mu studio naye ng'ebirowoozo si byaffe, ebirowoozo bya mwoyo oyo Katonda gw'atuwa atulungamya n'okutulambika ku biki mu kiseera ekyo ekiba kyetaagisibwa okuwulira abo abatonde be beyateekayo abayimiridde eyo era abatudde emabega wa rediyo zaabwe okuwulira bino basobole okusitula emyoyo gyabwe n'okugizuukusa. Byonna bye tukola biva eri mu butalabika ne tulyoka tubisitula okubireeta mu nsi erabika. Totya kirowoozo kyo ky'olina kati. Era ka nkubuulire obumu ku bubonero kw'olabira nti ekirowoozo ekyo si kya bwongo obwo wabula kya mwoyo oba kya Katonda wo ddala, kwe kubeera nga kaakano bw'okirowooza tolina busobozi ku kyo. Anti buli lw'olowooza okukitandika onoonya ne w'otandikira tolaba. Katonda bw'aba akutuma tatunuulira buzito bwo mu nsi mw'oli, atunuulira obuzito obwo mu nsi ey'omwoyo. Kiri eri ggwe okukkiriza amaanyi g'omwoyo gwo okole ekyo ky'oteekwa okukola mu maanyi gaagwo okisitule okiyise mu nsi. Katonda bw'aba yateekateeka nti oliyita mu muliro ne mu nsozi n'oziwalampa ojja kutuuka
Omubiri gwali lumizibwa naye omwoyo gujja kunywera. Walikosebwa mu nsi ey'omubiri naye nkubuulira mu nsi ey'omwoyo oli muwanguzi. Bino byonna ebikusoomooza bitunuulire ng'omukisa Katonda gw'akuwadde okwongera okunyweza omwoyo gwo, okukuwa amagezi, okumanya n'okutegeera. Anti bwe tusaba Katonda okutujja ku ddaala erimu, okututwala ku ddaala eddala, tatuyisa nga mu bibiina by'ensi. Ate era n'ebibiina by'ensi byakikoppa bikyefaananyirizaako. Katonda akuwa bizibu. Mu bibiina by'ensi bakuwa bigezo. Ebigezo era biba bizibu. Bw'otunuulira ebigezo bino, n'osobola okubivuunula kye bitegeeza, n'obisalira amagezi era n'obyaŋŋanga n'obiddamu, Katonda atuuka ekiseera n'akutuusa w'oyagala. Kale, toggwaamu maanyi. Toggwaamu maanyi. Lwaki? Ensi tekomaawo. Ensi egenda mu maaso. Ebirungi byonna bigenda kutondebwa okuva mu nsi yo ey'omunda. Kyetuva twagala okuteeka amaanyi omwaka guno mu kunyweza omuntu ayitibwa omuntu ddala. Omuntu si gwe gw'omubiri kaakano gwe tulaba ogutudde mu dduuka oguli mu takisa. Wabula omuntu y'oyo atambuza omubiri ogwo. Ku nsi taliiko mu butanwa yayitwa n'asindikibwa okubaako obuweereza bw'akola. Kyovula nti ffenna singa twali tusobola okuzuula n'okutegeera obuyite bwaffe, ensi yalibadde ya njawulo okusinga bw'eri kaakano. Njagala amakya g'olwaleero olekerawo okwenyooma okutandika na kati. Ensi tegenda kukutegeera, n'ebyoyogera bayinza obutabitegeera, naye mu kiseera ekituufu nga kituuse bagenda kugamba ekigambo kimu nti wamma, wamma, nedda, tambula kaakano, kiririza mu maanyi g'omwoyo gwo, situka ogende okole ekyo ky'oteekwa okukola, ng'okimanyi nti ekyo ekirowoozo ky'olina ky'oyongezzaayo ebbanga lyonna, ky'otuulidde era ky'ogaanye okuteeka mu nkola, ge gabadde amaanyi go era bwe bwakabaka bwo. Anti yatugamba muzuulenga, musookenga okutegeera obwakabaka bwa Katonda, ne n'obutuukirivu bwe n'ebisigadde byonna biribongerwako. Obwakabaka kye ki? Obwakabaka kye kitundu ky'ekirabo kye kye yateeka ku mwoyo gwe. Bw'oba muyimbi n'oyimba, n'okizuula nti bw'oyimba abantu bakyuka, yimba. Ebyokulima sooka obireke. Bw'oba mulimi n'olaba nga buli ky'olima kidda, buli ky'olunda kirama, kizaala, mbuzi bbiri bbiri. Ebyokuyimba sooka obireke. Bw'oba obikola bikole mu kwagala kwo. Naye buli ky'okola ng'okizudde nti ge maanyi go. Ngaffe bwe tuteekwa okubasomesa n'okuzuukusa emyoyo egiri eyo. Kye tujja okukola nze sijja kuyimba. Sijja kukwata bifaananyi bino kaakano John ono byakwata. Nja kusomesa. Lwaki? Obuyite bwange buli awo. Newankubadde ng'ebirala byonna ndibikolera, mbikola. Naye kino kye kyange. Amaanyi go gali luddawa. Ekirowoozo ekyo kye wafuna mu ntandikwa, ky'ozze ng'oyongezayo n'omwaka guli ne gukuyitamu, na kaakano guno gutandise, gubulako enzingu ntono nnyo, gukomekkerezebwe tuyingire mu kutula nsanja. Ekiseera kye kino okuteeka mu nkola ekyo ky'olowooza. Kkiriza otwale ekigere ekisooka. Omwoyo bwe gukutumanga, tomala kulaba lugendo lwonna, gwe teekayo ekigere ekisooka, oneewuunya amaanyi gaagwo. Tuteekwa okuddayo okuyiga ekyo kye twafiirwa, nti n'okutuuka kaakano mu nsi eyaffe abaana tebayigirizibwa busukkulumu bwabwe bwa munda, bayigirizibwa busukkulumu bw'ensi n'ebyo bye balaba. Kye bava bavugibwa ebyo bye balaba, n'okugezaako okukuŋŋaanya ebyo bye balaba babiweze mu bungi nnyo, naye nga tebigenda kubayamba yadde okubagasa. Bibagasaako akaseera ako ke banaabeera ku nsi, naye ne bazzukulu baabwe bayinza obutabisanga. Kale ensi eno tetusobola kugirya kugimalawo. Yatuweebwa tugirye nga tukozesa ebirabo byaffe n'ebyo ebirabo Katonda bye yatuwa. Ebirabo bino bibune, ofune
ng'oyitidde mu kkubo eryo Katonda lye yakuwa. Singa ofuna okujjawo ekyalikoze ekirala ne kigasa bonna, mazima nkyogerera wano, bw'ojjawo ekyaligasizza abangi n'oyagala kigase ggwe n'ababo, muli kifiirwa mudda. Tuteekwa kugasa balala. Njagala okukomekkereza nga mbagamba nti ensi erabika efuge bw'eterabika. Buli kintu kyonna ekirabika kaakano kyava mu butalabika. Tuyige okuwuliriza n'okutegeera obutalabika. Tubuwa amaanyi, tujja kusobola okukyusa obulamu. Abantu bange babonaabona olw'obutammanya, bwe balikyusa amaaso gaabwe ne bagajja eri ensi, ne bagantunuuliza ne baddamu okunkoowoola, n'abatunuuliza amaaso ag'ekisa. Njagala okubeebaza okeera ku programu eno, manya kyoli, manya omulimu gwo nange Simon Ssenkaayi ne muganda wange ono John Nsimbi. Twagala okubaagaliza egganda lya dimanse eno eddungi, tubaagalize dimanse ejja ennungi ate n'obulamu obulungi mu ddaaza lyonna okutambulira okutwalira awamu. John bimusanyusa, naye bannange e wiiki ye dimanse, omwezi zoba, omwaka daza. Ebigambo byaffe bino tubizeewo tusobole okwogera bye tutegeera. Naye bw'ogamba e wiiki tekitegeerekeka, kigambo kya luzungu dimansi. Mbaagaliza ekiseera ekirungi.